kuchibata chobuta chiteka kusomero tugamete wali weya yingira aha tumufune tumufune nimwe mbata musobola ku tracinga nti kino kyabawo kitya CCTV kamera ujulizi buveyo ikigeza wali wensonge nene jo kutuka kusomero ninga batagetinze mwana ogu ngira pobwe mwavudde yo tetumanyani abakozesa nogenda maulire nogawa interview ne muwandika abantu babulijjo babijja waba maulire Duachi mutagetinga mwana omunga banja abali mu kikolo. Yebo biba byali kusomero lwachi tabigwa ngabya somero. Yito muzadde omwana mukala katembo. Bulije misange jo nze kyenzikiriza. Ngacho ogame togenda wakanira bana. Single schools na masomero gonna secondary schools. Ebintu nga walaji biberamu. Biberamu ebintu nga coupling biberamu. Omuntu abaye discovering abaye taga guidance omushepinga kitufu eraze sigamba ate somero lyakola bubi okuwa Solomon Saspi ebyo byebimu ku punishments muzaddewo akutunulireko buli lunaku nga akulekawo nga agenda okukola akunyonyolesede wezimenya kitufu Saspi na yina advantage yekola naye okulinkinga ekituzizo omwane waka mu mawulire awenda bilenso byesoka It is the final channel, Be in the Know. President Calvin Kayanja tulina ye, nyongero badju kizan tukolagana ne Beaver Organic, Home Connect Properties Uganda Limited, Jolly Restaurant and Bachelor, Calvin Kayanja Immigrant Care Services, batutekamu omusayo kubiranga. Tutambula fena okubatu sako programs no, ezenja olo. President, wetukidol walero ngesongeri mudiro, ya mwana Solomon, yakomyewo. Bobi waini babadde mu AGM parents teacher meeting bicheyo kusimaka kisubi St Mary's College kisubi yeyavudde nayogera nanyonyola obuzibu omwana we babadde ayitamu naye kenyini ng'omuzadde nti amaze bbanga meeting ezo zitera kuba annual naye nga bamusaba nti tojja ojja kusasamaza abantu manyi Bobi yaliko nti wajja mu meeting abalawera nga abatazi so baze bamusaba ebbanga nti gwe tojja ojja kusasamaza abantu Neko mulundi guno ndoza yawulide ngo muzadde nagamba nedde chimala chimala. Yalumbye natabukire Edmaster. Buli omwali nabwa akiraba. Bobi Wine yayisewo. Edmaster yayisewo. Batute politics mu masomero kiki ekigenda maso. Esonga bazitegedde. Nabira bibulungi naye olwe ebintu ebirimu abaana abatote binsanyusa. Mu byonna bye tulina okukola tulina okuprotecting abaana. Kuba abaana bano ba minor. Aweba machi ti Solomon ya labi kango mkulu. Na hii mwana. Mbaka hali mwesi fo. Usige de mwana. Ya japuru unji yesi wakil. Ahizo kuwanti akula biyata tegere. Yeta agadi vaizi za haba kulu. Usige. Yeta agadi vaizi za haba sumu semu fe. Usige de. Kati botani kukanga zizo mwana. No muteke kumitimba gano uweso vize. Obanga muteke nevi jinji mumaso. Kuma hile tuwakola musomero. Je vais passer si peu comme ça. Ne va pas pas définir. Genda kuruzire seso babuze. Omaye wali wata ku president. Emirundi je bangu atanga masimu, mirundi je bangu atanga ntegese ogenda mu beach ne bidala. Lwachi te babiteka. Ne bazokungwa ata ku masomero je ako asa masomero nga kuba na radio. Na maliriza afuze mukozi wa radio na TV. Na beranga ne simu iPod zezo nga nzalo na bamu ne bintu bagadi. Bisera bya busikana. Bisera busikana nga muze tulesi. Kati abali wanaomba gabo basikana cheche. Obo radio wali wata kitufu. So, duachi ebyo byonna tebabiteka mawuli. Kubanga baachi manya tuli ba maina. Tujja kula tuchoke. Usegera. Twagala okubasaba entalo zo mwana oba entalo za tata temuzigatta na mwana. Bobi Wine okubera Bobi Wine. Tichitegeza ndiyo mwana Wine okubanga atukiri. Desika tonda. Fenda tuzala bibiri. Era na yeke jini aze ye transforming. Kuchegera. So, sima nye mwotandika ate kukule mbeza nyo cha mwana ya kozechi. Na wepa machi cha mwana siinza kumuwa kanila. Ne hati na mwela sivesi ganyo. Mwinzo kwa agaro kono neri nyari atata. Ni mumu, mwana ni mumu tege bichamu. Kubanga. Bobi Wine ya uzizechi. Amasomero ago simaka masomero gamani. Amasomero naku zinoba gocha bicho bitegera. So simaka ena CCTV kamera. Buli wamu. Na yendi we bagamani Solomon yabadde nenjaga. Si Solomon yeka. Abana anti bali banji ni bawasasu. Solomon yena agamba tekisoboka. Sinabera ko nanjaga. Ne bagenda mu office ya Edmaster.
ngamba mbu kuba kusinzira ku Bobi Wine ari abyogende noli wali kitegeza bibi byaliwo basaba CCTV camera footage ne baba gamba kulu lunaku yali efudde ulabe mbere iyo awo Bobi Wine agamba omwana wange bamubonereza agende ku suspect sindirwa kuba yali guilty naye atera na agamba sindirwa kuba yali innocent bamubonereza nga bagamba Uwabe ilawa abalala mewawade suspect. Na yeka agendeleko. Majia kulaba kanga wa mutiti hivya. Na chikiri za ngomu zati. Na ye chamu menya. Omutima ngomu zati. Kwe kubela anti mubanyi wona wako. Ouwe. Kwe bako lako interview mauli. Ati nange chene muza chechino. Duwacho kula interview kumwana alimaina. Uwolese musomero. Omaiso melo chitegeza achi. Kuyigiriza. Omwana ono ya jia kujiga lili inga duwayo. Hii. Era singa amateeka gabaddenga ge bateeka ku basawo and I advise Minister of Education demu reviewing amateeka ge bateeka ku masomero cause bibi bigenda okudda mbitambule bwe bito naffe tulina abaana baffe mu masomero nje somero nchaka alivale kuba muwala wanga mawulire mbo yakoze omusango era mwasanzo we Bobi Wine atafa afagana. Zajaja wange bango ba musomero gana ga government gano kwetwasa sulanga ngu misatu mutajja bitule bibuzo tajja bitula na kwate bai nange kutia zino zebasi banga mu mmere najipakira mayinja nage nali semberera namwe temujja ku bitula nemujja ku bitula mwana wange nsiba kade yakama injja nendi rumba na wiki mbili za mamu za suspendi za namwe temusomayo. Sebe bye bisera bya jeja. Ati kangu. Ya dasi la tanda. Na yo la ku zina jeja wa mugo bate ya ga. Nenda ku charubu ze musome. Ne muri ko di mwechiri. Wali wo mukuru ba mita kashirie gwango mugenzi. Yali tanyikirwa mutoke wali somere wali ta migadde. Babo wo mwana we na ina yo kazini wange. Patro za ja ku somero ne zibuzo musomesa. Na sasula omwana ono mumutereze kati munsi ndikire wakankoleji koleji wabakoze omusa chenna sasulira fize bitire bobo kadde no bukati njagala nzije wano mwana wange wabali no muze mujje wongo mwaka kuweddeko ngatere sante ko munsi ndikira ka ateze naba wasende kati mumukola ti nze kwenzikiriza ba musa spending ye mwana wa university abira abira muntu mukuru miaka abiri kudda waguru neba na abana ba senior 4 senior 1 bamubonereze ngesomero kubali lina disciplinary committee era kye kyaji tesawo kubonereza abantu bano bababonereze mumbe kati yeso mwana mwamu kutenenja gomuziza waka omwanga muganda gendo jinonye ekamocha oyongeremu duachi te mujimu jako ni muga kati bela wanga tukumonitoringa ngatoi nacho okozesa Awo belanga confirming anti ya jirina. Anadja sobo. Kasita sobero liya gamba. This is CCTV camera. Fude jiteri yu ya liyevuzi. Awo nejereza Solomon. Anti laba yu. Wakati ya bintu ebyo. Wadi subide ni ya masomero ngako. Eri somero yu bote simanyo voli manye. Nize ni manye. Eri somero yu inza lipi mako serena. Corporate standard. Bali principle di nti. Ya somero vaku huno somero mba somero mba weko mjesa. Ya somero niko don't dress pass. Omudo neguberanga teguli imu kakuo. Toli nabo ngamba. Nti enzo vige ya CCTV camera footage. Ya buze. Awe somero niwa ni mfuse nga polisi. Ni ojibuza kusonga. Ndi chino mbato keno vajikala vodi. Mbe la mwesa chindwe nga chinzo jino mangaka. Kamera ebesele ebyo zaali zifuddeko. Zaali zifuddeko. Kusenga wazanda wazi wasasula kamera zivako zi. Bobi Wine yaba buziza. Enchate kugenda kuba muliro. Era mugambe kamera zaali zifuddeko. Bimbate musobola ku tracing ansonga ene eri maina. Ekinene kijja kujja kikube somero lino. Kozi tuyinza okutibata ekyo tutakiteeka ku somero. Tugambe nti waliwo yayingira.
Aha, tumufune. Tumufune. Nimwe mbata musobola ku tracinga. Nti kino kyabaawo kitya. CCTV kamera ujulizi buveyo. Ekigeza waliwo ensonga ennene gy'okutuuka ku ssomero. Ninga batagetinze mwana ogwo. Ngera po bwe mwavuddeyo tetumanyani abakozesa. N'ogenda mawulire n'ogawa interview ne muwandiika abantu ba bulijjo baabijjawo aba mawulire. Lwaki mutagetinga mwana omunga bangi abaali mu kikolwa? Yibwe biba byali ku ssomero lwaki tebiggwanga bya ssomero? Kuba omuzadde omwana mukalakata emboko. Bulijjo emisango egyo nze kyenzikiriza nga kyogambye togenda wakanira baana single schools n'amasomero gonna secondary schools ebintu nga walagi bibeeramu ebintu nga sigala bibeeramu ebintu nga coupling bibeeramu omuntu aba ye discovering aba yeetaaga guidance omushepinga kituufu era nze sigamba nti essomero lyakola bubi okuwa Solomon Sasipi ebyo byebimu ku punishments muzaddewo akutunuulireko buli lunaku ng'akulekawo ng'agenda okukola akunyonyole ssente bwe zimenya kituufu Sasipi naye advantage gyekola naye okulinkinga ekituuzizza omwana ewaka mu mawulire awo we ndabira ensobi esooka ensobi eyokubiri Bobi Wine era adaga omwana we yayagala okwesimbawo nga katooke kano kawangula obwedibo bakayitaani yeko bambi nerabidde erinnya kawangula Dina yeso lo mwondi kwa yaka lukwezi mbao. Ndiye di master. Wa brother. Na mugamba, you are an average student. Average, mwongo. Manyu, waliwa webako langa stream A, B, C, D. Ndi solo mwondi yeba mugamba. Kwe egeri jori average. Tokirizi kwa kwezi mbao. Chemboza. Aba tufuga wana wano mparlamenti, mu government. Bebasi nga mwuhita. Siwe chidi. Mwani ku substandard ziwano. Olaba nti waliwe somero ino de chigisao. Omanyi olaba na yukende bintu ibatu nuli na nga chini uomo lala. Na hata manyanti ne uo chijia. Fende tu ina wana masomero. Atetu tuita wantu batono wano mkwanga. Olia inzo kuwa ninakwe kukuwa gano volu taro. Na agenda itemu somero chivere ku mwana wangu. Roku wanza inacha asobora kongo. Neji lala. Omwana wangu waba average student. Nze kastons haba fees. Kiri ngokulinya taxi ndi enaji endwalo bennyonyi kuba gotegera byanyanyi nebugamba akusinzira ku sente ze wasasudde angenda ngenda kuko byako wakati otambule we bigere ndi omwana wa average tukiriza ati fe nate tupikingira ku level yemu naye waliwo minimum standard ndi okubera mu somero lino olina okuweza max wezi kitegeza i qualified omwana wa banga yatandikira wezi 1 ngakati ali mu wezi 4 Kusobola muyita average. Atenda ba. Aiza kuba average yawo na yinga ato omufulu myene somera ali ku top. Vaya ne ko echo. Average tujinenyeze yeyo bamu abamusomesa. Simanyi. Atenda ba. Average tujinzo jineze ka ojinenyeze. Na bayo nze nina bya stakiririza mwa. Bebi no. Kwe kumpi tanjo mwana oya somye bubi. Nga musomesa oli yawo. Ah, denda. Ah, denda. Ali we yindwe. Ngabi. Ala ngalo zino zitekana. Katonda bwatu ya tutonda. Tegitegeza nti ene nyimpi terina mugaso. Erina omugaso. Kitegeza n'obwongo. Tetubwenkanya twetaaga ba dokita, twetaaga ba profesa, twetaaga ba sirikale, twetaaga ba surgeon. Ndi ne busawo waliwo gwe bagamba ba surgeon mukugu. So nza have no problem with being average. Anti katira bayo. The only problem I have kwe kulowoza nti gogenda kozesa nyizo okuba average mu academics. Ne yenge walala ni ku A plus. Kituufu. Okitegeera. Naye nange nakyo sitakiririza mu kyekino. Buli muntu alina ne wa peakingira. Somero ku discovering omuntu ona peakingira wa. N'abeera omugezi mu ekyo. Okitegeera. Saate kukwata nsoma ya mwe kugiteeka ku mwana wange ne muga nti ta peakinze. Okitegeera. Abasomesa onsomeseza sitegedde bye mwatu kalakatanya emboko. Omulimu gwo kunsomesa kutegeera. Somesa yangu emboko za mmanyi. Banai. Eh? Waliwo webazanga empapula. N'ogamba nzise. Webazanga. Nze banai seega waliyo subject gy'otalina kusoma mwezi. Mavi teyandibaddeko. Omusajja yagambanga buli eyagudde ennamba eno situka. Tukola corrections. Ne tuka ku page nga yonna nagigwa. Nampisamu. N'agamba muddeyo ne nsigalawo n'ambuuza ate ggwe. Kozi. Master, mama itanga Mr. Migadi. I have no time to guard the seat.
Maridizarumu. I feel the whole page. Atre tule. Nse zango munana ne wazi impera wo. Te wata muku gamba. Leti se kanja kosite sinu. I am not a man. Somesa nakuba omwana ngakuba ekyomunsiko. Omwana musindise kumuyigiriza si kumukuba. Bw'oba tosobola kumuyigiriza mbandikire baluwa mutwala walala. Mbawadde sukulu fizize mwetaaga. Nze sisindikangako mwana wange kubeera kyakuba, kubeera mwama musomero. Singa musanga nakasaze wekati. Oyo muzadde mufirika bagamba sulo mukoko nyoma. Obanga musibise kumu bwembamu bwembamu bamu na mukuba mumpite. Nti era nza amwekubira nti ya mwana wa koze chini. Kibone zo twasaza chambo. Totusuka ko. Nze chane meso kusoma. Ne chanzu lusanga masomero. Kukunkuba. Sitegedde simanyi na chakula nawe gara kumbonereza na mboko. Omusomesa nakuba ntate yo sijibala. Sikwatanga ko milioni za ebiri ziteka musomero kuba mwana wange. Musanganga ko rubale. Yaba ebesomero bani yaba bata batyo. Nze musanganga ko rubale. Ndi mazi tapoba ko atire tai. Okoze so mukutu bwa. Nze somero. Nenda somo. Nze kwata sukuru fizi ne musasura. Omwana musomese burungi. Chato turugunya omwana butategeddeka gwali no kumutegeza. Sibo bino bino myabazadde abana babatwala ku naddanga ye nasaze ne mboko. Bana batya n'ogenda okusonga. Katumalize n'ensonga endala. Ensonga endala Bobi wali gyatunulamu. Era n'ensonga nkulu nnyo ku side yo. Omwana ono yagana yaganibwa okwesimbawo. Mu kifo kyonna eky'obukulembeze mu ssomero eryo. Nga bagamba ali popular nnyo. We wana agamba anti bavuganye ajja kuwangula kikumi ku kikumi. Edmaster. Ono tajja kwesimba olwansonga ali popular. Edmaster tabanga ali mwaka sati munda. Wali wakafananya akafulumye nga akute mwozi munga. Nga gwe bwe bagandi oli mwaka sati kawaswa ema munda. Gamba gundi waka kakala kuliwalo na wanangamba nti bobo ya mule munda ngo kubera mwa kasane kuliko waswa ema. Aha. Okukuru ono wasuma katabamu na kasati munda kakakala ki mchifo chopa ambaya mesi yae na kasati kato kamu gweche njogela ko owulira kiwulire fe twasomera kumpi awo tetwafuna bonero kutwalayo ne twali awo kusavi so bali bawaza jo mpira nga tobalaba bado ikirizo kwambala nga munda muba amuvesi so muli mwakasati munda yateka mwakasati munda omanyi kubusati obo tukuteka munyo tutia bwosanze bizibu byo nokola boti ati ono wafe kati katutte ku nsonga va ku busati bwo bino ebintu bya makulu ensonga omuntu wabeera nga bazadde be bali popular nnyo nga ali famasi takkirizibwa kwesimbawo ekimbuzisa ekyo kumanyi ng'omusajja alina akasaati wadde lero akasaati kuyomba date nze nina okukamba naye olinalawo akasaati munda kati abantu bagamba Solomon waba yaganibwa okwesimbawo nti ali popular kituuke ne kumuhoozi naye teyesimbawo owanu tewaliwo ate eddembe lya mwana woli kugwirira kuba ebyataata we tebimukwatako ekyokubi wadde ali popular naye asobola okugwa lwaki tomuwa mukisa naavuganyako ne banne nakiyitamu wano waliwo okukugira omwana kubanga soka weebuuze eyamugaana okwesimbawo yafulumya amawulire gano okira nti kino kigenderedde gufuuse muzannyo era ngaffe abazadde abalabira ewala waliwo ayagala okusuula omwana kuba omuganya okwesimbawo gw'omu baakoze ebikolobero bwe bati ne bwebeti nebaji mu ssomero bangi n'oleeta erinnya limu n'abalala balete ne bakitaawo olabe basajja banene wa
n'abalala kubugambye baali munaana abaali mu sikande iyo naye nabaabaleete di master basoja mulabanga basajja banene asoma oyinza okuwulira nga mulimu n'abo abanene nti jjeno gundi mutabani we nabaaba entaito linge kusinziira ku lwakitaabo olabe wano olabe wano we batamutwala misinde watagendera kabangali Brother, look at that young man. That is a good one. I'm a brother. I get a good one. Let me see the Kusumaka. Naye, Simani over Bobi Wine fever. Over Titi. Over Bobi Wine, we had them of your foos. If your foos would be the one who are never baby Kiras, Jimmy. It just saved your job at the Chambogo University. Abantu besimba bulijjo NUPA wangulanyi. Kuluna abantu besimbawo ne bagamba tebateekako obubonero bwa bibiina mwe bajjidde. FDC yakalidde. Amburera, amburera yafuuka amburera. Amburera yafuuka amburera. Ate olina pulobulemu emu. Ebyobufuzi luli byalinga basajja bakadde nga abantu babiwa bulidde. Nibigenda bijjamu abavubuka abato. Jjukira ebyobufuzi byabantu birimu settingi. Abakulu ba kabira bantu kati. Bieta akukutegeka. Kutegeka n'okutereza. Gwanga bwe tutalitereza kati lijja kututwala. Kye kituufu. Edda ng'omuntu okwesimbawo ku kifo kyonna. Basooka ne babuuza. Wasoma ki? Okola ki? Olina ky'oripulizenti. Ennaku zino. Gwe kasita obeera ne registration fee. Electoral commission. Ani akuleese. Oyitawo buyisi. Okitegeera. Abasajja bonna abategeevu. Nammwe ba Calvin nimmwe bennyini. Envuma yammwe tekiri ezo gamba ngende eyo nsomye ebitabo byange bavubi kati abayaye basigadde mu byonna ebyobufuzi nebifuuka ebyabayaaye kati wano oli akwata obubizi bwe n'abutwala ku paliyamenti wali n'ajjira ku ballot paper ne bamuwala bakutwala bubizi oli ne bamukwata ku bbeere oli ne bamulonda lwakuba bamukwata ku bbeere oli ne bamulonda lwakuba bamunyiga abantu tebakyatunulira ku values ndi omuntu ono kiki ekyali Balonze n'abantu abeeremereddwa obulamu bwabwe. Naye ayagala yabakyusa community. Ayagala kukozesa community okukyusa obulamu bwe nga agamba. Kandi ku ekyo, nze ndabya mu kalulu akawedde, abantu balonze abantu wano, nga ne kwe balonze yeeremeredde, nga ye okukyusa obulamu bwe, naye ne bamuwa omugugu gwa kukyusa community. Okitegeera? Tulina be tumanyi bambi nga baali bankonga byoya wano, naye ng'ali mu paliyamenti sebo. Achuse gwanga. Ngene moro kajaji vugide. Nenga alese. Achuse gwanga. Nenga yagala kuchusa. Ubira ku nsonge ne ya Solomon tumalirize. So Solomon echo kumugugira okwesimbawo. Chibi. Chibi ate si kituufu. Omwana ba mu opportunity ba mu omukisa yeba ba mutunulire nga yo mwana singa kitale mwezi 4 anezi ba mwezi 5. Nedda sebo ba mu omukisa ko buli mutendera. Bwabali ne tutumu yabalala tele yabagana kubana tutumu. Ne bubali nonye kubabo banonye batata bwabwe si batono wano. Sumaka sinye okere ntano zindikirake ebinyo ntyo somera yo. Bana babagaga bana baba minister be bali eyo. Ekigeza nabo si bantu batono. Muleke kubera kati wana masomero gano galeme kubera kubana nge nesimba wako ne banvuba. Okuba waliwo mutabani womone na nesimbieko muwala wabasa nesimbieko. Ebisera akagwa abatone omuwala wa basa. Dabajo, kubali no bizibu tuloza ndi byakatandika kati. Nesimba wo kukucha kukucha santale prefect tuzira. Olwokuba omwana wa basa ino luganda ku basa na yeye esimbyewo. Ate nga nze ndi mu popula abantu bonna bamanyi. Ne bamanya ne bangamba ate wesimba kino ne bagamba ate no kyenjigira ko kyetegeero bulungi. Ekitegeeza gwe tobeera akako prefect mbulamu. Nali mbaddeko. Si bonange nali prefect naliko kirasi moni. Bambe tunanye mbadde mbadde mukulembeze musomero. Kati bwe mara okwesimbawo bwenti. Nenka wangula bulungi akawuli banga ate tukuwadde mu kino ekifo ekirala. Olina yaso buloko bera mu cabinet. N'olina yaso buloko bera mu cabinet. Osegere mbere yo bagala bye bayiseewo bino olw'okuba nti kino. Bagala bakolera abantu favor lwaki? Ebyobufuzi bive buli wamu waberewo okuvuga n'okola ennoma mu buli kimu kyonna. Oba oli ali favored lwatata kuba nti wamanyi. N'abalala abasoma awo balina ensonga lwaki webali engeri katonda ate awo ky'oyogera tewali abeera awo nga munkuseere tewali waliwo nga munkuseere okugyako ngo bakyakiyeya muleese era naye abeera n'amaanyi gakyaki naye aba n'amaanyi naye abazadde abasomeseza abaana mu simaaka bukadde bubiri kudda bakuu
Sewa abamu bede. Abamu bede. Yeah. Wa antata wa abayi nesende wa duwenzo ngaruache wali. Yeah. So abana abo babareke. Ingebo tulaba mawanga malarewe. Mm. Kati wanu tulaba waduwe chivinja wanichigati muoza jefo presidency. Mm. Ukutari musangu na ya hile dembeni. Nga chivosa jusisa. Ne tumukugiro lwa tata we. Tulete brother. Eh? Tulete brother. Kuyambe. Sebo tukatubuze. Brother kumuwa wele kutu komisyon watu yambe. Katubuze brother. Edi master wa sumaka. Eh. Kale, muoza japo president. Tukenda muwa wele kutu komisyon watu yambe kuzoku. Tumugane kubanya gato ya tukafuke kwanya dene miaka asatu. Ana. Ana. Tumugane. Ata msebe na hizo tuyigiza atano. Ati tumugane muozi. Jembe liengo mtu na yoku janga wetula baba joje bushi ani jumbi ya wani bushi waze bafuga wa kilinto ni bafuga nga batuza tubalaba na ronga bachusa mumo no na afuga noli na na ye mwana ine dembe liye so nekutaba ni wabobi waini na emu uwe dembe liengo mwana Home Connect Properties Uganda Limited bebateka mwesente baina QR code jotunza mwesimu no belango manye bisingawo enamba za simu zabo zilaba basangi ba Kampala Road Mabirizi level 7 omne nansa na kuma store opportunity bank building level 2 wojo kusanga Home Connect Properties Uganda Limited Joling Restaurant and Besangi wachileka baina gardens ezo mulembe osobote ka birthday party osobola okuyitirawo mbugu muli no jetuli mu Uganda kekafoko kakali mu town akali ne miti Joling Restaurant and Bar and Gardens ekileka o just below Shell biva organic bajajabisa na Dr. Sejobe ajajabisa dagala lya butonde waliwe ndo dezita ke dagala lyo butonde ozimaji gundi Calvin kitufu alusa Binondi nato unya kasu dewe sula mudiyo etagala lyo butonde lyo kisolo kujja ke kisu endwa daba cha arabichi zona let's go habo kuba habo kati munnaye yeriwo dok bivo organic ekikola Calvin Kayanja yakutwala bweru e Uganda emirimu ogiraba jibuse yangu akuyamba kutwala makuba amatuufu tuleme kuulira ate lya nsigo bajijemu atone bali besendezete yagenze Calvin Kayanja migrant care services esangibwa wano mutundwe ebetu yambako enamba za simu oziraba tezivaako ekuyambako tukkiriza nti buli muntu asobola kugenda okweye yako munsi endala ngira bakadde baffe baliwo ne bava mu nsi nga ava ku kyalo mukono ewaffe n'omuliranga alijinja gyakolera Masaka kati ffe abaana babikyusizza batuwananga ne kasekenya kati ebintu byakyuse naye wabula Calvin mwaleze enkola eya ttabu okimanyi tekyaliyo musumba afera abasumba bajanga jangu tukusabira ofune pasipooti Kampuni za mwezile sebikise na uwe na pasipoti. Na ata sabi ya. Eti chali inga chama kero mkwanga nino. Hii, nkula tujifunde ya mulijo. Mchikubye. Eti chali ya. Kono ina gati kati enja wangude nga di Dubai. Ngangenda. Ngangenda. Mwewele kuleta kambi. Nange mini mwa watu bagendi. Ye, ya bagala wano kugenda. Mbashukiza njiwa meidi bagenda Saudi Arabia. Mabuwelele. Saudi Arabia ama meidi jibalaga. Jibalaga. Mbuwelele. Wetaga weta azi pasipoti yo. Mwebogama tinafude kufaino. Chano, umukuru zanero kwenye kula vila, ni medical mzaji kusasulida. Ha, wake ndoku bagu. So, jangu wano, ogende ewewe gwanga weyiye. Ekate mili mujawe ndeyo ba? Ekate mili mujejiri, nende mafeba nafa batasawa kuteka muka sende. Tuba opportunity. Abekata wetira mwaka sente. Abekata bateka mwaka sente. Kina hewa nwa meidi babwerele siti gambi. Saudi Arabia. Kwa kastoba ne passport yo wachikuba kwa mani chaga. Yanguwa ite makuba matufu kurunu. Okay, this is the final channel. Be in the know. We out.